Katonda wankolera obulamu bwange wonna bujulizi n'okubeera wano essaawa zino bujulizi amina okumitinga bujulizi abantu okubanga ndi ku TV nabo bujulizi bwekiri but of course there are some highlights it's Kanyoge Kumaranzima Jerava. Okay. 2014 banku me Uganda ngamba okusoma anya nesoma sanjira in the Netherlands. Okay. Kati usobe nakomawo dadi wange nangamba twazalayo like yali azaddeyo baby ndoza by then yali myezi nga 6-7 naye omwana oyo ogenda mulaba because jikasibaddeyo okay. Salimu we are catching up akigamba omanze kutuuka okomyewo wano mu Uganda we are catching up so nofuna omutowo naye mutowo bamutwedde nga n'ebitu bibiri ku mutima nga twetaaga obukadde 55 okumutwala India bamujanjaba nga veins ezimu mfunda ne my veins and arteries ezifulumya omusaayi neziyinza kati ngezifulumya omusaayi ze veins nga mfunda kitegeeza nga omubiri gufuna musaayi gwegulina kufuna ate nga arteries ezikomyawo omusaayi nene nga zinnyo kitegeeza nga zikomyawo kingi ate nga omutima gufulumya kitono ate on top of that nga ne ku mutima kwenye kuliko ebituli bibiri so nga situation amazima nga sina nange wenza gamba nti because for olambo twakulira mu getawo mukikone Makerere once watawo mukiwunya bongambe nti wagenda Netherlands nosoma mbadde manyi nti daddy yali sponsor nzo lusinga naka akasente katini wekali nayo story ndala kubanga ngenda bitoka mukiwunya nze bange mubasomesa tomanya kasente ko musomesa kaba katono so mukiwunya omuntu akulira ola abantu bagamba nti waise wali amazi gasibuka wali mukiwunya jogedde twasula ddala ku mwala amazi agava Makerere kasozi agava Kasubi agava Nankulabi gonna gagwerawo mu kikko kati ku mwala kwala ennyumba yaffe nga tusula now mu ghetto nekyayisawo mu kiwunya because by then bayiwangawo kasasiro wa government bawera wawunyanyo eri ekiteezi kati edda bamuyiwangawo kati nga wawunya nga wachafu nnyo nawe enkuba wetonya kasasiro yonge emukulukusa paka mwala omwala we gujjula nga biyingira mu mayumba gaffe now since ghetto abantu be ghetto bamanyi baavu kubimba obusinga bwa ttaka segera tebana na toilets n'abalinako toilets abatono ng'enkuba wetonye toilet bazikwamu ebitu bayibomola yuke toilet za ghetto ziba waggulu kubanga bukalina akabanga kalina kati kino ekigendamu obubi kiba kitandikiranga wano paka nga wano kati enkuba bwetonya kitegeeza bakibomolako wano ne biyingira mu mwala kati imagine bwe biyingira mu mwala omwala gujjudde ate biyingira mu mayumba gaffe kati imagine owo n'obulamu obukyafu obwenkanidde awo ffe ne tukola nga tetufunye Ebola tetufunye kolera ezo n'endwadde ezaaliwo ez'obukyafu mukula ne mami nga muli ne mami ne daddy yes okay ate family yaffe yabanga nene nnyo since baali basomesa kati nga bano baganda ba daddy bagamba mami bagamba musindike abaana ewamu Uncle Amy bagende basome babeereeyo bagende basome kati rero ne bano abajjanga okusoma now because tebasobola kuddayo ate mu holiday waabwe wala nga basigalawo ewaka twabanga bangi waka abantu nga 325 mpozi holidays munga abasinga bazzayo nga 3 term njikola omuntu ateeka amaswani 18 now kinkomera ku bujulizi buno nti ffe musomuze weyangamba nti muto waffe ayine ekirwadde ekyo sinentuna obulamu bwe tukuliddemu nze nga sifunako kukanula ku mukono gwange sigeza mu bintu byonna byonna bye mwalimu engeri gye mwakula temwalwalako nti bankuba mpiso omuntu gwe basobola okunkuba empiso zaali za painkiller nagwamba yaye ne bankuba eŋŋumi face yonna nezimba gwe nzukira ogwasooka okunkuba empiso so naye ntunula nga naye mukama nga onjagadde nnyo
ffe mubona n'obucaafu nga n'omwenkuba bwakye bwetonya ekiro teri kwebaka enkuba kasita etonnya amazzi gayingira ekisooka okuva mu kubbaati kw'amabaati gabanga galinkinga teekako gano agava mu mwala ate nga bigatonya awo tebakwebaka kuba tetwalina mifaliso batekanga nsi mufaliso nemuteekako omutwe ebigere biri ero n'abasajja nebateekako omutwe ebigere biri eri muteekako emitwe gyokka amagulu gasigala mu bbanga gasigala eno ku kiwempe si mu bbanga ku kiwempe oba ku kakeeka kati ng'enkuba bw'etonya amazzi ne gayingira ennyumba kitegeeza mulina okuggya omufaliso wansi kati ate temusobola kuyoola amazzi ago kiro timugaggyemu gagwe mu nnyumba because ojayoyeramu ebintu oluusi oyinza n'okuba okyayoola ate ng'ekyatonya naye nga era nga bw'etonya mulina kulinda paka ku makya awo muyoole bulungi nga mulaba nti ekikopo tetukitwaliddemu ebintu bisigadde mu nnyumba bulungi so imagine all that kind of chaos fene tukulanga tetulwadde okutuuka ku mbeera nti twetaaga ssente nnyingi ennyo so netugamba lwaki ekirowoozo ekijja nti naye lwaki tetwebaza Mukama wadde ono mulwadde naye ffe ate abakuze eno nsonga yakwebaza Mukama so kwe kujja the song Simba era Mukama mukulwokuba nti ndowooza nti kyali kiva ku mutima ng'ebyaddala twebaza Mukama nti weebaye ffe tukuuma kuba ate ono yajjira obulamu butiriteereddemukko obulamu nga siwe bumwe ate ffe bwe twakwiramu nga nammwe mukuza oluusi mufunyeefunyeeyokko ke musobola owaayo muyambako ne kubato abala naye atandise okuzimba ku nnyumba etegerekekayo nti kati obulamu ate si bwakuyiiya nnyo naye ate ono naafuna ekizibu ekyenkaniddeawo so kwe kutandika oluyimba olwansima ate Mukama n'aluyamba nateekako amafuta abantu ne balumanya ne balutegeera okomawo mu kiseera ekyo ng'omwana oyo mulwadde muganda ogoyogerako yali muwala yali mulenzi muwala muta Josephine okay yawona ekitegeeza gyali kati actually alina mu P2 wow she's now like 8 years or 7 so kunoonya ssente ezo because tukaba balina omutwala maze okukola oluyimba Mukama nafikamu neruma nemunelutambula nga tona nakola audio yatambula etya negenda naffe gye tutamanyi kuffe kati akayimba kano kakoze lwaki tetukola mu concert tusonde ssente zigenda otwala ono muki omwana mudwaliro because n'ekirowoozo kyakusa nga tekinnaba nga tutambula naye kuki ekizinda ne maama ne tugenda eyo mu Owino biki abantu bayimirire naffe era nze wensanga abantu mu Owino eyo naye babanga nga balimba nzijukira nti nange nali nkikozeko ekintu ekyo amazima ne tumira ku kkubo because tetwalinayo twali tumanyi ssente zigenda vuba nga busho neryemu kuyimirira ku kkubo tutambula mu masomero buli somo linayo nsomeddemu kubira headmaster obugambi mugende abaana babasondereyo ne bane babayo 10 2 5 tugenda amasomero ag'enjawulo tugenda mu butale ng'obwenjawulo nga tuli nga olaba abasabizi babeera abo era nze kizibu bayitako ku kkubo ng'obasanze ne waba alimba wakiri ofuna because manyi nange kye nayitamu nga mazima tetumanyi tugenda kujja